Lwena kukotri weateka wo okuda moku lilo kusaba kwa Chagwanyi Ssentamu Robert. Mwaya galile mukiriza jiyo musango gwego yateka yo. Oguwa kanyo buwa ngusi wa Yoweri Museveni wahuru wakaguta. Okuva mukonda kwa bono kwa aliwo mugatonya wa mwaka guno. Abala muzo mwenda batula kukoti eno olutu so kutandiko kubiliza koti. Munama teka wa Chagulanyi Menda Dilubega Segona. Na ajitegezange batalive tegefuke na masu na utula lualero. Uruwe wandike iba kilizo kolo mwalimu kwa bengaba nama teka. Ukube na ngabia guwako atenga lutu kido lualero. Baba dete banava kuza ujabalu wa zabwe. It is not in our practice to operate outside the law, but we are also cognizant of the fact that this matter requires an expeditious resolution. Saabalamuzi Alfonso Owiny Dollo oluvannyuma lw'okuwuliriza okusaba kwa Segona okuba wakadde batereza ebiwandiiko byabwe. Asebesa abaweza wa gavumenti okubeera ko nekyawabula ku nsonga eno era naye bwatyo namutegeeza nga bwekimenya amateeka okubeera mu kkooti n'owooza omusango nga tolina baluwa eno era bwatyo n'asaba kkooti ebeko nekisalawo ku nsonga eno. Of course the learned counsel is correct that you are supposed to have audience when you have a practicing certificate. It is also true, my lords, that there is a period of grace that is given. Saabalamuzi Alfonso Owiny Dollo akiriza okusaba kwa Segona era bwatyo n'amulagira ne banne okugendayo omuwandiisi wa kkooti abawe ebbaluwa ebakkiriza okugira nga babeera mu kkooti nga bwe bakola ku bbaluwa zaabwe ng'abantu. We give you up to 5 o'clock today to obtain practicing certificate, and we're making it easy for you in case you are not yet done the other things which are required. I'm directing the chief registrar to give you temporary practicing certificate that will expire on the 18th of this month for purposes of prosecuting this petition, so that the petitioner is not disadvantaged. We will resume tomorrow 9:30 in the morning. Segona ategeeza nga babadde tayinza kusirika busirisi ku nsonga eno kubanga abadde ajja kukwatibwa amateeka wabula Ssaabalamuzi wa gavumenti William Byaluhanga amunenyeza nnyo olw'obulagajjavu ku nsonga eno. Fetu kyeroyizingidde kubanga tukimanyi mateeka bwe kino okuba twabadde tulowooza nti kinaaba kiwedde by this morning naye tekisobose, so kkooti neeragira nti singa kiba tekikoleddwa nga tusobola okufuna temporary one from the registrar because it is permitted. He told the judges that he has no certificate. I don't know. I don't know what he meant, what he's thinking. I don't know. I'm shocked. Every lawyer who comes to court must come with a practicing certificate. But he has said he doesn't have. So, no case today. Okusinziira ku tteeka, erungamya engeri bannamateeka gye balina okukolamu omulimu gwabwe. Buli munnamateeka kimukakatako ku buli komero ya mwaka okubeera ng'azza obuggya ebbaluwa ye emukkiriza okubeera mu kkooti. Obula kawaayiro namba 15 mu tteeka lino kabawo ekizo genda maaso n'okubeera nga bakola omulimu guno obutasukka nnaku 6. Kakino kitegeeza nti tolina kusukka nkomero ya mwezi gwa kubiri ogenda maaso n'okubeera nga obeera mu kkooti okuwoza emisango nga tolina bbaluwa eno. Singa munnamateeka alina ayingira omwezi ogwokusatu nga agenda maaso n'okubeera mu kkooti nga aweza omusango watali bbaluwa eno asobola okubeera nga akangavulwa. Wabula ennongoosereza ezaakolebwa mu tteeka lino mwaka 2022 zaakirambika bulungi nti munnamateeka asobola okukangavulwa abula gwe omuntu gw'abadde akiikirira by'akoze nga talina bbaluwa eno tebisazibwamu oweebwa akakisa okubeera ng'ofuna munnamateeka omala alina ebbaluwa oba okweteekateeka n'eweoleza omusango gwo. Nze Robert Nestor Kayongo, BBS TV Fina, Okote Sokolomu.